tuvemu embera z'okulera engalo, tubeere abantu abakozi. Buli muntu kera ku makya ng'olina ky'ogamba nti kino kyenkereddeko, n'osaba eddwa, n'okaba n'amaziga, n'osula ng'osaba n'ogaya Allah nkusaba sente, tezigenda kuva waggulu zijje zigwe, nkulayira Allah, tezijja kugwa. Naye Allah okwanukula eddwa yeye sente ajja kutonyesa nkuba. Aba akwanukudde ategeeza oba ng'olina w'olimira, genda olime wootameroni, ennyaanya oba kabeji, kyonna ky'onaaba olimye, Allah mw'ajja okuteeka baraka ne khairi, sente ojja kuzifuna. Osabye sente Allah osula osaba okaaba, beerawo ekintu asibabu amakubo g'oteekawo gogati nkerera ku kino. Ninawo akaduuka akadaala, kino kyenkererako nebulisabulisaako, Allah wajja okuyisa esente. Wallahi n'oba otunda pani Allah jaziisaawo. Naye osabye edduwa engalo ozireze, osuuka saawa mukaaga, osuuka saawa ttaano, baraka ziri mu kukeera, toyagala kukola. Obuwanguzi bwonna bwe twali egombye mu nsi buyimiridde ku kukola na kutuuyana. Tozanti wale bintu byogenda okufuna nga kulera ngalo. Muleke okutya abantu. Kino tukitudde ne tukirabira ddala, ne tugamba nti waliwo obuzibu, al khawfu huwa ma tash'aru bi. Kye tuyita okutya kye kintu kye tuwangala nakyo. Olina akatengo mu mutima gwo, otya okukola emirimu egimu n'ogamba nanda abakyaza alina diguli. Olina okutya mu mutima gwo okusimbula ekigere ekisooka mu bulamu bwo. Otya ogamba bannange bakubonyaabonya, olina omulimu gw'okolako 24 hours from Monday to Sunday, obudde bonna baabutwala, bonna baabutwala. Oli ku mirimu gy'abakama bo, gwe toziika, tobeeraku ku mikolo gy'ewammwe. N'olyawo bakukangakanga bagamba wonava, otya ogamba wetandika ebyange, wenna alemererwa. Akasara kana kemitwala ata onenka subwa kutia ila kekatengo kulina kakulemesezo kutuka kubuwanguzi. Vamu yu kutia, bera muzira, simbule chikere chisoka, weka atandiko kule biyangi, bugina kire ncha kumacha, ngo wallahi guwa kuzisa abantu.